abatyamye okuva mu Busoga, Iganga, Iginda, n'ebitundu ebindi. Nendo twala omukisa okubasiima olw'okwita okuwerekeraku omulwani waife Joshua Dennis. Kitalo ino kitalo irala, aye ndikwenda okubakumya nayala famire eya Joshua Dennis. Omukyala yena yena buli waviirwako omwana ebisa biira mu bwire. Maama nkiddi nti akaseera k'olimu kazibu era oyinza okuba oweiremu amaani, aye ndikwenda okugumya. Bw'oba olingirire ebyawandiikibwa mu Bayibuli balaga nti abakyala baalinga b'amaani ate nga bazira. Ky'ova obona nti ne Yesu Kristo we yali akomererwa ku musaalaba, abantu abaali okusaawa esembayo baali bakyala. Yesu Kristo bamutwala yaziikibwa, aye ne we yali azuukira abaasooka okuzuula nti Yesu Kristo afiire mu ntaana era baali bakyala. Ekitegeeza tuli bavumu era tusobola okuwangula embeera yona yona. So kino ekibeerawo tekikumala mu maanyi, osigaire ng'oli muwanguzi. Ate kyendidi nti Joshua Dennis gyagiire, Katonda ajja kubanga amwaniriza mu kitiibwa. Nga Busoga tufiirirwa ino era tukubiibwa omwigo ogw'amaanyi gwene gwene okubanga omulwani waife ow'amaanyi Joshua Dennis yagiire mu mbeera ey'akabembe. Amazima gali nti Joshua Dennis tiri kwogera bwogera olw'okuba tuli ba mu kibiina kirala, aye ndi kwogera Joshua Dennis ng'omuntu bwenafuna omukisa n'akolera ku walala naye. Nze mu maiso ga Imani nze mangeri kye bakutiika omutembe y'omubaka omukyala w'ekibuga ekiro. Joshua Dennis twakolanga naye mu katale ka Jinja Central Market. Aye neyenda okutwala omukisa okweyanza President Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'okuleeta okukunga okwatutooleyo mu butale yona yona gye twali tuyidde tulwanirira ensi yaife. Era omwo Joshua yeena mweyo yasobola okuyitira. Joshua abaire omuntu ali committed, alemera ku nsonga ate atakyukakyuka. Ky'ova obona nti ne mu bifaananyi ebyatambwire nga ku mitimbagano egy'endawulo nga akaseera kona kona bali kulaga Joshua ng'ali kuwanika bendera ng'ali mu lutalo lwa nkyukakyuka. Tyabwe ne ku kifaananyi nti oba ali ku biici oba alina ky'ali kola, aye era yamaliriza ng'ali kulwanira nsi eno okutereera. Tulabye ino nga Busoga kubanga nga Busoga we twazuula nti twetaaga okwerwanirira okuyiza ensi mu mikono gy'abantu ba buliido, twafuba okubona nga tuddamu nkyukakyuka. Aye ate kibi ino nkyawumwire mu kaseera nga tukaali kutuukiriza ekyo kye tuli kwenda. Aye abasigayirewo tuleme kuwa mu maanyi. Zabbuli 7:36 ekoba nti omubiri gwange n'omutima bisobola okuwamu amaanyi, aye Katonda anaabanga amaanyi gange ate omugaba gwange ogw'oluberera. So abasigaire tuwa mu maanyi, tusigale nga tulwanirira ensonga dyaife era nkiddi nti Katonda ng'ali ku luyi lwaife tuyinza kuwangula tutwala obukulembeze buli munnayuganda asobola okweyagalira mu nsi ye. Kuba Katonda n'ensi yange isa ife kyabazinga afunvuwe ebyagagebyaa. Roya nziza ino abakulembeze baife. Aye waliwo abakoba nti NUP eri Buganda yonka yonka. Wano ni Buganda? Wano ni Masaka? Aye nenda kweta Secretary General waife ava Western Uganda omukulu David Lewis Bongoya yido okukobere. People power, our power, NUP everywhere. Kunga Busoga kunga, kunga Kamuli kunga, kunga Bugabula kunga, kunga Jinja kunga, kunga Iganga kunga. People power. Sebo President, members of Parliament abali wano, Secretary Mobilization Eastern Region, ba flag bearer baffe okusingira ddala Pastor Muwanguzi flag bearer w'ekifo kino, akulira akakiiko kaffe ak'okulonda
Honorable Master Walukamba. Baganda baffe mwena mwena abali wano. Chitalo chitalo nyo. Echa muganda waffe Waiswa Dennis. Sasira nyo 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 mama. Ne tata. Ne muganda wa Waiswa. Ne baganda bebonna. Chitalo nyo. Ono Waiswa atuvude kumaso. Abate chali waffe nyo. Era nga tumwenyumulizaamu. Bwe yagenda mu kalulu n'avaayo nga bwe byali bwe muyogeddeko, Waiswa teyazikiza. Yasigala ku mulamwa, yasigala ng'alwana. Era namusinkana wiiki bbiri eziyise nga tuli mu lukiiko lwa Kunga. N'angamba nti waliwo ebyali tebitambula bulungi nnyo mu kakiiko kaabweyo. Era ne mu appointment ne mugamba bwe tuba tuvudde omolo tukyakwatagana tuyogereko. Kyanaku nnyo okulaba ng'afudde ng'olwo olusinkana tetunalufuna naye mukama yatusinga okumanya. Waiswa abadde mwetowaze, abadde alina commitment. Era nga Honorable Manje bwagambye ebifaananyi bye byonna by'olaba abadde mu struggle ate struggle ng'emunyumira. Ng'abeera ku street n'ebbendera ng'adduka naye ng'alina bbendera yaffe eya NUP. Abadde ng'agenda ku radio stations ng'agenda buli wamu wonna wonna ng'atwala enjiri ya People Power. N'olwekyo njagala kutwala okusaasira eri pulezidenti waffe okufiirwa abalwanyi be babiri mu accident eyo newankubadde tenategeerekeka nayo nebwebaddewo. Naye pulezidenti tukusaasira nnyo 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 naffe ffenna abakulembeze kubanga bano abalwanyi babiri ogwe tuziise jjo n'ono muganda waffe dibutene ne batulekedde ffe ng'aba NUP. Njagala kwebaza mwena abakontributize. Muganda wa Waiswa atubulidde nti emmotoka eyo gye baali bavuga yali mpangise. Era we twogerera ababaka baffe bana bakontributize buli omu akakadde. Honorable Hassan Chirimira banange yimirirako Honorable Nyeko Derek naye n'ateekawo miliyoni emu. Honorable Aloysius Mukasa n'ateekawo miliyoni emu. Honorable Chira Young oyo flag bearer waffe naye n'ateekawo miliyoni emu. Ne Honorable Paul Mugambe naye ateekawo emitwalo ataano. Ne Honorable Panada alese miliyoni emu. Abana bawa no te muba nakatengo. Echi sile chuka chika kega tengo. Badu fuga mumbura wakatengo. Ngabe kutia alebe basigo kubera nakatengo. People power. Kakati, chitegeza tuweza milioni tano chitundu. Ata zizigendo contributing ngao na ye president nga bwangambye bwandagidde NUP egenda kukola kyonna kyonna ekisoboka okumakinga sure nti ebbanja tulisasula emmotoka ejewo. Ate n'ababaka baffe abalala bakya contributinga kulaba ng'ebbanja lino tulisasula. Ekisemberayo ddala NUP yateekeza over bali arrangements zonna zonna ne keteringa byonna byonna ebibadde wano kubanga ono muganda waffe eno familiya yaffe. So sigenda kwogera bigambo bingi nnyo mu kaseera kano kennyini. Ngenda kuyita pulezidenti. Okay, pulezidenti anajja. Fono yazeere timuko naye naye akontributize miliyoni emu ku nsonga y'emmotoka. People power. Okay, Honorable Kaluya, former member of parliament, naye watuse sewoyimirira owuyeko ku bantu. So sigenda kwogera bingi kati ku ssaawa eno
kanto alomu kisaguno nyanjule elambite omagaro wabanji president mwenama nagwe maronda president wafe OHT wa onalego chagula nisendamu Robert Otaro Otaro ende tuliambale kule tuliambale kule tuliambale kule Otaro Otaro ende tuliambale kule tulipimba mulu yukane mya people power. Mukatonda baba ni mama watuzalira muganda waifwe mugenzi wa Iswa Dennis honorable members of parliament bakulembeze banaffe mwena balizi banaffe mwena mwena basebo ne banyabo musengwa mulungi wile mwona. Chitalo nyo. Mboine ku muganda wange mulala leta bwagu senta bwagu ida kwandule mbantu. Ebiseera bingi zenga ngamba bantu tindi muganda na era ni mu lusoga abamu nga bamuita just politics. Na imbade wano ninda bako omu kubaganda bange nga na iye musoga ate musiramu menjagala muweko mukisa mbona mudachikoti ndala hivili na musakola obakubile feba ani tufawa choyanzi za president muganda wange aba singa enamba yechi mchidi ya chongela ku radio ya kubati bwagu dada wange techi yaka mba mchidi ife tuliba baidukuru ba katikiro kayira nze ni Bobi Wine mwetuva yali katikiro wa Buganda 1834 dado wange dado waife owundi bamweta Salim Bwagu yali waisaza ya Samia Bugwe ngafuga okuva esinze paka Naivasha Kenya that time nga Uganda eko makenya mchidi nti baturanga boundaries 1902 memali batwala kwa yutu mbredi dada waife ni yale afugao dada wangeni president ndi tulibaidukuru ba Hassan Sengo watu ibaidukuru tulibataba niba Rajab Setamu Ali Ekasolao ife nga famile buli famile ba identify kwa mbitu binji ba Sudiru baga inga ba Athabriki ba Nabiya Mzano ba ife ba Sentamu Katonda yatu washira mocha abukulembeze era tusheba liza Katonda awendo kaire ku bali bantu ba amani aye nze nganze kwabo kwa kuba kwegeresebwa awendo kaire kwa basinga mbasinga obwegeresa aye mbaire sambira wansino muganda wange tida kwogera kuddeno nayogera indonga mukwano kwa deno kulungo lwewaka ayi twaiba mukwana ya vispa deno mu bintu bingi most especially okumutendeka speech ye ndi saba nti okuva n'olwaleero muganda wa njagala open okujoininga struggle ya NUP njagala maaso go mu maaso ga Salamu Musumba lanwa ya somaji maaso ga teacher Betty Nambozi n'abaala mwenna mubeerewo nga mujulira oluvannyuma lwakati bwe ndikyuka nga mugabanga nti watugamba nga bano we bali mbadde nsaba banyambaza enkofiira yogere strong people power our power. Ebalendo muganda wange ebwe tuliza
oyo musajja musiramu ate musajja musoga naye muganda wange kati Museveni agenda gamba people power kibina kyabasoga omanyiye Museveni atwita nyo ba tribalist abadde agamba NUP kibina kyabaganda kati agenda tandika okugamba kibina kyabasoga bwe tutyo bwe tuli basebo ne banyabo nabo abagambye nti fena fena tuli muntu mulala tuli muntu omu omwaka gubagambye 1834 kyajjaffe ngaye katikkiro wa buganda Kamalabyonna eyasooka kyamutumisa Kamalabyonna kubanga mu buganda ku mulembe gwa ssekabaka walugembe mukabya gwe baamala ne bamukyusa erinnya ne bamutuuma Muteesa I bamutumanga mukabya kubanga yayisanga bubi nnyo abantu naye jjajja wange oyo kubanga yeyamutuuza ku Nnamulondo jjajja waffe oyo yali katikkiro wa ssekabaka Ssuuna yatuuza Muteesa ku bukulembeze era kubanga abantu baali beemulugunya namutuuza namugambo olina kuteesanga n'abantu si kubalagira ndooza mulaba people power gye yava mpaka olwaleero funye omukisa sebo okwanjulako mu bantu obubaka bwange buno bannange obwaleero bwonkalubiriza nange okwogera naye nja kuba mugumu okusooka nja kuadressinga maama ne taata bamuganda waffe Waiswa taata mpadde amaanyi ne maama obuzibu ensinga okufuna kwe kufeesinga bazadde oba families z'abaganda baffe abafiira mu struggle mba siina bigambo byenyinza kukozesa abazungu balina kye bayita survivor syndrome nti bwe mbeera ne munno n'afuna obuzibu oba n'afa kati gwe ogenda okunnyonnyola abantu be ekibuuzo ekisooka babuuza gwenga wawonye wawonye otya kyekintu ekibadde kisinga okumpa obuzibu era badde nfuna obuzibu okutundira taata ne maama naye I'll tell you nti nebaza Katonda okutuuka wano ate nga ne taata alinga Waiswa yennyini ne maama naye alinga Waiswa yennyini sijja kwebaza mmwe nja kwebaza Katonda akikoze kubanga yatusinga okutegeera mwebale nnyo mwebalire ddala kutwanirizanga abaana bammwe ne mukaseera kano akazibu muganda waffe Waiswa was one of the strongest killers. He was outstanding. Bulijjo njogera ne bakulembeze bannange ne mbagamba respectinga nnyo bana baana ba foot soldiers abateesimbyewo naye ate ne basigala nga bakolera struggle naye ate ne mbagamba ten respectinga nnyo abo abeesimbyewo ne batayitamu naye ne batabivaako ne bagenda maaso ne struggle. Waiswa y'omu ku bammembazi baffe nga balina abasinga wano mumanyi ti memba NUP ne kubanga twalina bammembazi bangi abakompitinga okufuna kadi yaffe somehow Waiswa natafuna kadi yaffe teyabisuulawo Waiswa over time agenze maaso nga atulaga nti bannange wadde safuna kadi naye nze ndi solid era fudali solid just about 5 days ago twali tuva okuzika muganda waffe Esoroti meya gwe bayita Elias abasajja ba Museveni gwe batta twali ne Waiswa oyo Waiswa ya leadinga team yatwaniriza yatukulembera nga tuyita mwiganga nabadde nsoma ku Facebook 4 days ago meya postinga naye nga nimukubo nzija te kuzika Waiswa kitalo nnyo kitalo ddala sabanga zino basebo ne banyabo ebyokwogera bituyiggwako naye ate mu biseera nga bino mwe tulina okusingira ddala buli omu okuwa munne amaanyi buli omu okugumya munne buli omu okujjukiza munne nti bino bibaawo era bijagenda maaso nga webiri paka tonatuuka mu Uganda gye twagala okutuukamu muganda wange Nubia neyakyogeddeko tobaoliawo tetwandibadde wano nga tuzika bamunnaffe obaoliawo twandibadde mu ddwaliro singa amalwaliro gaffe si gakufiiramu nga gakuoneramu
Yes. Tetujja kugamba nti Museveni yakoze inza accident. No. Tetujja kwogera bwe tutyo. Kubanga accident zibeerawo. Nubian twabadde tuziika muganda waffe Yakubu yafiridde mu accident wamu ne Waiswa. Twamuzise kulu. Naye ne ekigambo kye yagambye n'agamba olunaku lwaleero according to the current reports abantu abafira mu accident mu Uganda benkana namba ey'abakyala abafa nga bazaala. Nao buli lunaku tufirwa abakyala 20 nga bazaala. Buli lunaku si buli wiki si buli mwezi naye buli lunaku. Ate yu report eva mu Ministry of Health kuba bagezaako bakendeza bayinza n'okuba badabolingawo. Ne kakati baba bafa abakyala 20 lunaku nga bazaala. Nga bafa accident nabo benkana abakyala bafa nga bazaala. Kitegeeza nti bafa abantu 20 mu accident. Kisawa zino tuli mu kuzika Waiswa naye waliwo emikolo wejiti 20 okwetoola Uganda. Tekitegeeza nti abakyala balekerawo okufuna embuto. Balekerawo okufa. Tekitegeeza nti abantu balekerawo okufuna accident balekerawo okufira amalwaliro. Naye baganda bange okufa kwa Waiswa nefa gye yafuddemu ekuba tooki mu mbeera y'ebyenzijanjaba bye tulina wano mu Uganda. Muganda waffe yafunye accident. Twabadde ffe olwedde tutuuse omoro ne bafunye accident nga bagenda kutuuka 10 naye twabadde ku simu n'omwana nga tumugamba ayimirize emmotoka yonna yonna ebadduse mu ddwaliro naye ng'atugamba nti buli mmotoka gye tuyimiriza neeraba abantu abagudde kukuba abafunye accident ayongera mbongeze sipiidi batya okuyimirira. Ne tuyomba lwaki abantu tebayimirira kuyamba muntu. Naye ate bwe twabadde tuva omoro munnange tusiba NRM kubanga twabadde tuva omoro ekiro naffe kenyini ne tusanga omusajja nga yeebase mu kkubo bodaboda yeegudde wali nga clear afudde. Ne ngamba omulenzi yabadde anvuga Mark ne mugamba yimirira eri mutona ngamba nedda sebo toyimirira tuyini Mark avuge motoka tugende ne mugamba edi lwaki tuyimiridde. Ne ngamba ono n'oyimirira ye gw'obeera omuse. Ate nga embeera bwetu lweri mu Uganda era baganda baffe ba Joel Ssenyonyi ba David Lewis ba Nubian bwe batusanze maaso ne batugamba munnange ffe tubadde tulina okuyimirira neera bwe tuyimiridde kituyambe wabaddewo bannakyalo. Naye mu mbeera eriwo mu Uganda olunaku lwaleero nti erese ne moral decadence n'obuwangwa waffe n'obuntu bulamu butuweddemu nti kimanyiddwa nti bw'osanga omuntu ku kkubo ng'alina obuzibu toyimirira kuba poliisi yaffe bw'eneekukwata tejja kukulabanga muzira kisa ejja kwagala kujjamu ssente. Ebyo y'ensi gye tulimu basewo ne banyalo awo Museveni watutuusizza. As if that is not bad enough baganda baffe bano tusobola kugamba nti bandifudde naye mu malwaliro gye baba tutte bwetulina ku bifaananyi babasudde busuuzi awo era ng'abakyala bwe bafa tekimuse abadde agenda kuzaala naye tewabadde gloves tekubaddeko masanyalaze dokita abadde taliiko esimu yete n'ebirala ebifaanana bwe bityo n'aba accident bwe batu bwe bafa atuukaawo n'abeera awo. Yes Yakubu ye yafudde tanatuuka mu ddwaliro ne Waiswa yafudde ng'atuuse ne mu ddwaliro nga tanafuna na kea. Bwe kityo bwe kibeera basebo ne bannyabo. Bwe kityo bwe kibadde ebbanga lyonna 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 mpaka olwaleero ye Uganda gye tulimu. So muganda waffe yafudde accident naye oba oliawo teyandifudde singa twabadde n'obujjanjabi bwe tusaana nga bannayuganda obujjanjabi bwe tusasulira omusolo. So okufa kwe kutujukize basebo ne bannyabo ti bye tulwanirira bamaama bataata situli bakozi ba ffujjo tetuli balimba tulwanirira Uganda eneeyamba ggwe ali eyo era ebyobufuzi mubiyita bya bufuzi njagala nnyo biyita ebyobukulembeze ne bw'oba tubyenyigiddemu bijja kusanga yonna gy'oli ate oyinza okulowooza nti oli bulungi oli mugagga osula muyenga osula kololo anze n'alwala bwe n'alwala basobola okunzirusa wali Kampala Hospital basobola okunzirusa Case Clinic basobola n'okuntwala e Bulaaya tosobola kumanya accident waawe egenda kukusanga kubanga ne bwe yandibadde billionaire ng'alimu eyo accident Waiswa gye yabaddemu era wandibadde osiranira wa 10 mu mbeera eyo kyovaola batulwana okulaba nga Uganda tugitereeza tujeyagaliremu oba mugagga oba mwavu oba wagwanga ki oba wa dini ki
kyekyo kyetulwanirira abasebo ne bannyabo. Tulwana okutereeza Uganda yaffe kuba Museveni yagyonoona. Omulimu gw'asinze okukola gwa kubba ggwanga lyaffe. Ekyennaku nti akozesa ffe bennyini bennyini, akozesa abantu baffe bennyini bennyini. Bajja n'abatuukamu anoonya asinga okubeewa ekitiibwa, ani gwe bakkiririzaamu, ani gwe bawuliriza, nga eidha amutiisatiisa oba nga amuwa ssente. So embeera bwetyo bweri basebo ne bannyabo. Tugenda mu maaso okulwana okukyusa eggwanga lyaffe kubanga twagala tulyeyagalyemu. Ate njagala okubasaba baganda bange nti mu kulwana ne nakyemalira ono twewale nnyo okweyawulayawula. Bagenda fuba nnyo okusowinga ensigo ezitwawulayawula. Omuntu yenna yenna abasinkana nga mwenna muli basibe, nelaba making sure timulwanira akawunga kali mukomera. Abatayagala mulwanire kisumuluzo, ffe tulwanira kisumuluzo. Mission yaffe yakujjako dictator Museveni n'abantu be. So tata, mama, nga Honorable Ssenyonyi bwagambye, Waiswa tabadde muyaye, tabadde mubbi, afudde alwanira Uganda ennungi, abaana be beyagaliremu, bazadde be beyagaliremu. Era naffe twagala okweyamaano nga tetunazika muganda waffe, tetugenda muswaza. Kyetusobola okukola okumuwa ekitiibwa kwe kusigala ku mulamwa, okumakinga sure nti waakiri yonna yonna gy'anaabeera ali alaba ng'abaana be bali mu Uganda eyeyagaza, Uganda ebawa ekitiibwa. Kati njagala okuwa obubaka baganda bange mwenna abakuŋŋaanya olwaleero, tusisinkana bino Museveni tatukkiriza kubigamba bantu. Ensonga lwaki tetwogera ku rediyo, ensonga lwaki ne babawo nkuŋŋaana batukuba mutiya gasi. Sawa zino twandibadde twogera ku birungi bya Waiswa byokka byakoze kuba bingi nnyo. Ne tubeera first n'okuyisawo message eri important kuba twagala mbiwulire, ate namwe mugende mbiwulire abantu yonna gye munaabeera, oba oli mbikajjo, oba oli mu nnimiro, oba oli mu ghetto, oba oli mu saluuni, oba oli ku stage ya boda. Mumanye nti paka nga tusazeewo tulwane tukyuse ensi yaffe tugenda kubeera basibe ebbanga lyonna lyonna. Tetwabeeranga basibe. Busoga yali industrial region ya Uganda, amasanyalaze gaavanga eno. 36 years later, tambula Busoga olabe obwavu buli Busoga. Wano wavanga balooya wano, wavanga bayigirize. Eno bajjajjaffe bajjanga Busoga kubanga it was a prized place. Naye bw'oba olowooza bitwogera bikyamu, look around you. Tunula ebikwetolodde, tunula embeera y'amakubo, tunula embeera y'amalwaliro, tunula embeera y'amasomero. Omanye nti you deserve better. Ate njagala okubabuulira baganda bange nti Museveni tagenda kera ku makya asalewo abawe kye mwetaaga. Tewali dictator yali agambyeko nti okay kati mbanyigiriza nnyo kati ndekedda. You cannot appeal to Museveni's logic because it has none. Tosobola. Tosobola. Era kye tulina okukola basebo ne bannyabo kwe kulwana okujjako dictator Museveni ne banne mu ngeri yonna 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 gye musobola. Mu ngeri yonna yonna gye musobola. Museveni ne banne bakwata mundu ne batta abantu baffe ne bajja ne bawamba eggwanga lyaffe. Eky'omukisa omulungi abasinga obungi ku ffe tuli bavubuka ate tuli bangi obasinga. Ekyo kankikomyawo kyentegeeza mu kitegedde. Obaka bange obusembayo basebo ne bannyabo njagala bugende eri abakulembeze. Bakulembeze bannange ku mitendera gyonna naddala mmwe aba National Unity Platform. Honorable Ssenyonyi akyogeddeko n'agamba tuli bakozi b'abantu. Ekigambo people power kitegeeza maanyi g'abantu, kitegeeza buyinza bw'abantu. Twajja ne tubagamba nti ffe tuli servant leaders, tuli baweereza b'abantu. Mukkiriza okubeera abaweereza b'abantu nti ye. Ne tubagamba ffe tukolera ku bantu kye baagala nti ye. Ne twepresentinga nga bye tugenda okwogera ne bye tugenda okukola
ya kubera ku side ya abantu era njagala mmanye nti abantu si basiru abantu balaba so buli muntu yenna ayina buli mukulembeze nga wajja n'ogamba abantu nti ogenda kuyimirira ku lw'abantu naye n'oba ng'otandise okutagalatagala abantu bakulaba era njagala mwena abakulembeze mmanye nti we are not going to take responsibility. You will take responsibility as an individual. Chirikiri ya Uganda, elimu saidi biri, saidi yaba nyingiri ziwa, ne yaba nyinga. Haba nyinganga imu sebe, ni naba ntuwa bato nenyo. Meche echenaku, nti haba bato nyingiri za. Bako zisa sente, oboku tisa tisa, oboku subiza, very petty things. Nochu soru limi abadde ayogera ebichikirira abantu notandika okwogera ebichikirira dictator njagala obategeeza nga abantu bwe babasula balina obuyinza okubateeka wansi kati tukyayogeza kamwa naye abantu eyo gye mutambulira abantu eyo gye mutambulira tujja kutuuka ekiseera nga tetukya balinako control n'olwensonga eyo bakulembeze bannange mwebereremu basebo ne bannyabo baganda bange tugenda mukulonda okw'abakyala tugenda mukulonda okwenjawo okwengereza enjawulo bwewa tumanyi nti Museveni kyakozesa gwe kubba obululu kuba temumulondangako okujjako nga wadde abantu sente okuŋŋaana tasobola kuweza abantu kikumi kubanga tebamulondangako era ndi wano soogeranga MP soogeranga pulezidenti wa National Unity Platform. Njogeranga president wa Uganda. Kino njogera emirundi mingi naye tebasobola kunzigulako musango kuba bakimanyi bana Uganda kye balonda. Naye newakubadde mwannonda bakadde bange. Tetusobola kutuuka gye twagala mwe mutuula eri ne mugamba katubirekere kyakulanyi. Buli omu ku mmwe asobola okubeera kyakulanyi baganda bange. Nebe twali tugenda mukulonda na bagamba tugenda mukulonda naye byabaka mamulaba mukozi wa Museveni obwinyi dolo mumulaba mukozi wa Museveni n'abalabwe batyo naye tugenze mukulonda nga number one tugenze kulabisa Museveni tugenze kumwambula twamambula ensi yonna ya mulaba ekyokubiri nga twagala tumugyeko legitimacy tubeere nayo we are the legitimate leaders of this country but our legitimacy is not going to help us okujjako nga fena twenyingidde mubasebo ne bannyabo yes tumanyi ti Museveni tachaina kiringa ekitiititi tinempeyo osobola omusuula newankubadde tukimanyi basebo ne bannyabo tuli fena tuli fena newankubadde tukimanyi ti Museveni talina legitimacy naye njagala obajjukiza ti badikiteta bonna bonna mu byafaayo ne bwabanga alebedde bwati nga bulako katono okugwa mugabe mwamulaba n'abalala ne bwabanga alebedde bwati nga bulako okugwa bwe muluba ne mu relaxinga asobola obavuga emyaka emirala etaano kumi plus so buli kyetukola tulina okikola nga tumanyi nti finishing line eri wali tulina kupushinga like we've never done before tetulina kugwamu maanyi basebo ne bannyabo buli omu gy'oli weekolemu omulimu eno struggle temugirekera bapolitishani bokka nkiddamu temugirekera bapolitishani bokka nammwe mukyenyigiremu basebo ne bannyabo bapolitician tebanunulangako ogwanga no I repeat no politician has ever liberated the nation it is the people that liberate the nation so njagala kubano nga abantu bekusooka mumanyi nti Uganda n'essubiri ya Uganda n'ebiseera bya Uganda ebyomumaaso biri mu mikono gyammwe busoga empya eri mikono gyammwe Uganda empya eri mikono gyammwe abakulembeze tusobola busobozi bakulembera kuba ne mba bakulembera waliwo ekiseera gwogamba ona tutambula tutwaliri ne mumuza ebbali ne mwebereramu y'ensonga lwaki abamugeto baavaayo bano bakina eri mutwe baavaayo mu zisaluuni zaabwe ababodaboda baavaayo fena fena ne tukulembera eggwanga lino so everybody is responsible olaba taata ali mu kuziika mutabani we ayimirira n'abawa amaanyi ekyo kituwa emesagi
Olaba mama ali mukuziko omwana we owobulenzi ayimirira n'abawa message. Kati nawe ayagala okugwa amaamaanyi, njagala kikommunicatingire ssebo oba nnyabo. Tusobola busobozi kubabuulira, tusobola busobozi kwogera, at least for now. Naye esuubi liri mu mikono gyammwe bassebo ne bannyabo. Muganda waffe Wayiswa, kitalo nnyo ky'otufuddeko. Twebaza Katonda olw'ebyo by'osobodde okukola mu bulamu bwo. Emyaka egitabadde mingi, oinspiringze bangi. Oinspiringze bangi, ozizaamu bangi amaanyi. Naye tukumisinze nnyo ku ssaawa ng'eno ekisinga okwetaagira. Mukama akuumuze emirembe, tujagenda maaso nga tulwana. Tujagenda maaso nga tulwanyisa ebbeeyi y'ebintu. Tujagenda maaso nga tulwanyisa ekittabantu. Tujagenda maaso nga tulwanyisa dictatorship. Tujagenda maaso nga tukuweesa ekitiibwa muganda wange, tetugenda kupowa. Naawe bw'oba otuuse, tusabire Katonda atuwe amaanyi. Tumanye nti naffe anytime tujja kufa. Ne tunagenda okufa, tujja kufa nga tuli bakitiibwa nga ggwe. Wumula mirembe Wayiswa, Mukama akulamuze ekisa byonna ebyakusobako. People power! Our power! Kunga Busoga kunga! Kunga Uganda kunga! People power! Our power! Wumula mirembe Wayiswa. People power! Our power! Etinava mukunga Busoga kunga! Kunga Uganda kunga! Ntale Godfrey Magumba, Identity Kadio, Air National nze njirina. Wetito lijia kutaku bimuli. Wetumalo taku bimuli. Wetu jio kuzika wafunda muku. Mwenda tuikiriza tuwe period. Aye, butimuli ndio kututeku prosese neye bimuli. Tujatandika nge chimuli ya chava zaire. Aba zaire. Bada wano tuwe o space. Tuwe o space wano. Security, please come and give me some security around here, please. Wano wuna tusareko. Tuita kusoka aba zaire. Aba zaire. Na waito sokota kwe chimuli. Ndi kwendele ukobera aba zaire. Ndi honorable numbers bachireke owe mukono. Yati ama kuniwa iswa mmotoka. Era aikiriza ajja kulabirira ku omwana omuwala mulala paka omwana oyo bwana banga Mukama musobozesa okumala okusoma. Tenywa wena mutekwe kimuli Wayiswa. Ekya Wayiswa tenywa muto wange wena mutekwe kimuli. Bakyala baife mwena mwende mutekwe kimuli. Aba ili powerful mchachi, St. Joseph Church, tena tutekwe chimuli, St. Peter's, tena tutekwe chimuli, St. Peter's, tena tutekwe chimuli. Chimuli abo Luganda tenywa mwebale Church St. Peter's siku uta from Secretary General. Ooh, see, oh, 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 oh.
mukiri alingire kuwano otole kubaba enka mukiri alingire kuwano mukiri alingire kuwano mukiri alingire kuwano I thank those who have been watching us. Thank you very much. May God bless you. And ask those who have not yet subscribed to go ahead and subscribe. This is YY Media. It was me, Yazid Olusigira. Tija kusuika gano bambi. Kankome anuse na jie mpu. Mweleku. Mwe balikuba utusava. Wesho Dennis. Katonda muwe chivu mwelete mirembe. Thank you for watching. Banange. Ah. Ah. Hey.